Mahmoud Mutazindwa omutuze weka wemperu goba azalibu omugenzi Sheikh Idrisa Mutazindwa marehem nenyina Hajjati Mariam Nansubuga ekalungu butawa atachitosi chamulibwa isome nasokerako kabo wa hidaya tata yali akyaliwo mu myaka ogwekyenda gwenyini nyini awo ate twali tu transferi nzolo nga tuvuddeyo tuzeeka wempe ebwayise Allah katonda natugira tata na amukola ki yafira bwayise mama yali Kampala atenga waliyo ne ba mama bange ekalungu ekitosi mu chamulibo so mu mbere fanagana bwetyo nenzira ku bilali islamiki Orunjo ininga P1 ebwayise era saatagala kudde eno kudde eri bilali from P1 P2 P5 up to P7 Oluvannyuma lwa primary obulamu bweyongera okukaluba yadde ayagala nnyo okusoma era sini yesooka yagisoma kotaamu emu n'atasobola kweyongerayo bwatyo n'atandika okusuubula n'okukuba ebifaananyi waliwo baba wange sijja kwerabira bamutazibayire yangulya ka kamera nemfukirawo kamera man kusomero nga nsoma nga nkuba ku bifaananyi nga nfunamu kasente awo nga nsasulayokko naye nga bintu byakupangirira nnyo obulamu bwali buzibu nnyo naye embeera yeyongera neetunyiga nnyo era nemererwa senior 1 nengenda neetandika okusomera mu library nasomerawo senior 1 senior 2 senior 3 nga sigenda mu kibiina ngambyewa teyasula misomo era yeesomesa yeka nga tagenda mu kibiina naye we yafuna omukisa okutuula siniya eyokuna ye yasinga mu ssomero gye yatuulira wano yatandika okukozesa ekitone eky'okuyimba n'okuzannya emizannyo n'atandikawo n'ekibiina ky'abannakatemba kida adonis nakye kyamuyamba okutuuka we yamalako siniya ey'omukaaga nayita bulungi nnyo nafuna points 12 mu mbeere yali enzibu ennyo era neneebaza katonda ne ngata alhamdulillah nenvaawo nengenda ku misidi MISD is Makerere Institute of Social Development. Yes. Eyo nno gye nagenda nensomayo oba nenkuguka mu Child Care Management. Yeyongerayo nakuguka mu mbeera z'abaana era yafuna emirimu mingi mu kutendeka abaana ebyokuyimba mu masomero agatali gamu nga yakulirako n'essomero erimu. Era ndi mukugu mu by'abaana. Nze omwana mutunula ne bwayasimula bw'ati ntegeerera bukyaba ayagala nti oyo kati ayagala kino. Oba okitegeera ne bwaseka ng'amba nti yasena ye si musanyufu. Yes. So child care management kose y'abantu tebagijjumbira nnyo nemba saba bagijjumbira. Teyadda mabeganga mu kiseera kino alina amasomero abiri era agenyumirizaamu ng'okutandika erimu ku go obuyambi yabujja ku mujapani Suzuki. Nankubira essimu kubanga yali akwataganye era ng'amanyi muganda wange uyu Faruku Mutazindwa ye yali agenze Japan. Namugamba brother Wuuno nsobola omusaponsalinga nsobola omuteekamu ssente n'akola bizinensi nentandika okuzimba essomero lye bayita Musayifa Junior School. Agamba nti obutakulembeza nsimbi ng'akola n'okubeera omwesimbu bimuyambye nnyo okutuuka w'ali kati era g'emagezi g'awadde abavubuka mpozi n'okwetegereza ennyo emikwano gye bakwana kubanga ye yeenyumiriza nnyo mikwano gye alina ekirooto eky'okutandikawo essomero eriyamba abataliko mwasirize nga yeegwanyiza n'ebifo ebyamanyi mu bukulembeze. Nze Ismail Nsubuga ku lwa Bukedde TV.